checho chenyini choliko atulaba wenna wenna oli ku kitufu wetulire weterere kubanga ebiriwo bingi ebigenda okubanga byokya ngera we mutulaba ebisere bisinga bulwe tuvayo ne tukungana ne tubira nti twesolozeza ne tujja mu style eno tuba tuze ne kitali kya bulijjo tuba tuze ne chenjawulo na kuluno bwetu bwetuli tuli ne bannaffe bano abajimotech studios ku kamera abakwasaganya ensonga z'okuba nti batusembereza byetunyumirwa ne bafa okulaba nti tubisharinga nawe naye n'onyumirwa eruddeyo chokola kya kabinyo wenna wenna aliawo webale bwebazi kubeera nti olwa ebintu bino byonna byonna obudde oline umaru mu kibuga ekyeddabani tuli ddabani nga bwe mulaba embeera ya sama kasana katusalako naye tekitugaana kuba nti tweyongerayo maaso ne tubeera nti tutambuza bye tulina okutambuza kati eno gwenno abadde tamanyi tulina abatukyalidde ngera bwe tutera okukola tulina bannaffe bano abagenda okuba nti batukuba ekivulu ekitabaddewo omwaka guno gukyanga gutandika tulina mwana mulenzi Khalifa Aganaga ate ngaze ne mwana mulenzi Mafia One Tornado abaze okuba nti no balonchinga albamu ya Mafia One eya Serious Business jukira nti baina kolabo ya kayimba kaka Serious Business Mafia One ke yakuba ne Khalifa Aganaga atenga emabega kawo Mafia One abadde alonchinga albamu ye yagisumulira wali ku Rasenberg mu province ye Gauteng nga bwe yavaawo n'abeera nga awulira asaana akisembeze akireteko wano eddabani mu lutabaalo luno ali wamu ne mwana mulenzi Khalifa Aganaga kyabadde kikanyo okulwomukaaga kubanga abantu bazze mu bungi sho yabadde sho ey'omwaka mu kafaako n'awulira nti beetaaga era okukireeta bakikube wano jjukira Khalifa Aganaga abadde naffe mu mwezi ogw'okutaanaawe emabegako yajja wano n'akuba bannayuganda omuziki ne gubeera nga gwakwatawo sho gyennyinza okuba nti njogerako eyaliimu ku sho ez'amaanyi ze twakabeera nazo omwaka guno so ku lw'obulungi bw'ekintu ku lw'okusaba kw'abangi bafaanizi ba Aganaga ne basalawo nti singa abeera akomyewo ku mulundi guno ng'agenda kuba sho ya Rasenberg bandisabye ne wano ajje akikole bwekityo bwe kiri we twogerera abantu bonna bali bulindaala ddabani provinsi ya KwaZulu-Natal aba Berulamu Peter Maritzburg Mpange ni awona wonna mu kifo ekyo bonna bonna besolo bagenda kwesoloreza mu kivulu kino kibenga kikwatayo bukwasi we tuli wano tuli kumpi ne King Shaka International Airport tetuli walane airport we tuli ebigenda maaso tuba tubiraba ne wano wenyimiridde ennyonyi webe eyitawo tuba tusobola okugiraba sawa yonna tubalindirira babenga bagwawo era bwe tunaabeera nga batuuse tugenda kubanga tubalaga arrival yaabwe engeri gye bagenda okubanga bayingira ennyonyi weneeba eyitawo webe eyitawo tusobola okubeera nti tugiraba ate nga tugenda kubanga tukutuusako bingi bingi ebigenda okubeerawo paka musheno weneebeera ebirungi byonna ebiriwo tugenda kubanga tetusobola okulaba nti tetubinyumirwa ffekka wabula naawe mwennyini nnyini jjukira nti sheno eteereddwamu ssente bannaffe aba Vibes Promotions omwana mulenzi Cisco omu kuba promoter abato abaliwo ate tebabadde mu kintu kino e South Africa well yali ya promoting ako music e Uganda naye abadde takikolanga ku wano gwe mulundi gwe ogusoose ate yakwataganye ne mwana mulenzi Emma Kasoma mu kuba nti basaamu ssente ne batambuza ekintu kino we twogerera mwana mulenzi Vibes Adams oba Cisco akwasaganye ensonga ze Rasenberg Aganaga gyali ne Mafia One Tornado agezaako okuba nti abakumaakuma era kugenda kuba tubalaba ku arrival tujja balaba nti ajja nabo wabula ate nga wano mwana mulenzi Emma Kasoma co-promoter yakwasaganya ensonga za wano mu ddabani okulaba nti buli kimu kitambula kwegamba amaanyi geerina ageeno geegasse okuba nti buli kimu kigenda kuba nga kitambula bulungi naye nga ffe we tuli kigenda kuba nga tubatuusako entambula ya buli kintu buli kimu nga bwe kiri akawanvu n'akagga olabenga obeerenga okekenneenya sawa yonayonayona tufuna abantu baffe wano betulinda okubeera nti batwegattako bagenda kuba nga bwe tutyo buli kimu tukiraba okusinziira bwenda bwe bwenjitunula kirabika ennyonyi gye tubadde tulinda nayo esembedde we twogerera abayimbi baffe Mafia One Tornado ne mwana mulenzi Khalifa Aganaga on board ndaba South African Airlines gye tubadde tulinda esembedde mu kaseera katono nnyo tugenda kubanga tuva wano ate tubalage kiki ekiddako kubanga tugenda bakulaga kuva ku arrival paka buli kimu wekinaatuka ngera bwe bibeera nga Jimotech Studios ekwataganye naffe tulina bannayuganda bangi be tuli nabo abalala bali ku kisaawe tetuli distance nnene nnyo okuva wano paka ku kisaawe tugenda kubanga tuyingira munda tukwasaganye n'ebiriwo mulabe abaliwo bali mu mundu kibetegekedde batya ate olunaavaawo era tujja kuwayamu ne Khalifa Aganaga mpola tukulage n'ekinaabeera mu sho mu style eyo kale beera naffe tovaawo nga kusinziira bwe tulabye nti abantu baffe batuuse tugende tukwatagane nabo wali nga ku arrival
tulabe ate ekigena mu. You must be drunk when you wind up your waist to bumpy rum. Baby me love when you wind your rum. Baby me love when you wind your rum. What's it good? You must be drunk when you wind up your waist to bumpy rum. Baby me love when you wind your rum. Baby me love when you wind your rum. I gonna go to Nado. Serious business, be a dada. Serious business, bamba bamba bamba. Serious business, be a dada. And this one makes sense. Serious business, be a dada. Serious business, bamba bamba bamba. Serious business, be a dada. And this one makes sense. Bamba bamba bamba. Bamba bamba bamba. Bamba bamba bamba. Yeah man, if anyone that come to come, you're gonna go representing. I'm gonna be the one number 2 days. I'm not going to watch you. I'm going to go to the hospital. Everybody wants to have your work in Uganda. A serious business. And to get a promise to go to the hospital. Job. Serious business, be a dada. Serious business, bam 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 bam. Serious business, be a dada. And this one makes sense. Serious business, be a dada. Serious business, bam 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 bam. Serious business, be a dada. And this one makes sense. Kulianga bangereza, koma kukereza bana baduka zemeza. Kano maswaga bangereza, them call me wasem. Chere chetiato, chere chetiato nado. Na baba na kweba nye nyewe wato. Ama wangis wa sewa na atanaga alimu chito ndudaban. Na aze kueleza echeche mine echeche kwa detu suhulia. Iranga ambayita mungunji. Mje, unawe chikende ukuwa wedabani. Una kujenda kule la wakuna. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
ekibulo kyetegedde dooti abantu basuubire kyosuubira naawe ogenda kubaali buli omu ku biye obama wabeewo abagira ku biye bemanyi oba ogenda kubatebamemba bemanyi YNM tonera tebatuogera ne kampany akakimuka nti owerere sente abanayuganda abali wano nga mwagala okubatinoweereza ebitebe sente mwagala zituuke waka yansinze kukikwasaganya kukibuga kikkatani era tukiwuza nti ebintu bino ebibeerawo kasikatira kubanga amanyira bakasitomaale kikibaagala era twaleeeubirali abantu basuubira nti nno abamemba tebijja kusigalayo kasita bawulidde omulango olina ekyera kyuza okutalekaayo alabe ekyensinga y'amaani sobole okulanga ekintu kikwasa amaani tegemu n'abantu abasobodde okuleeta omuyingi ono amaani sobole okulanga ekyensinga y'abayingi abalala kale nsaba kuzomuwerekereze ajje tuwagire era nga bwetulabye abantu bangi balaga munduza bengeri gye bakirimu tebanagwayo tulimwana ate nomyayo omulala ate nga naye fani owamaanyi ewa kalifa aganaga agambe naye tasigalayo webanga kalifa tumunona kusaawo sanyusa okulabwoyo so gandira balirimu kalifa aganagamu obulamu bugamba ki ok yogera kukiriwo olwaleero ekiriwo olwaleero muganange kyakukwaniriza muganda wafe kalifa aganaga prostrata uganda muzika wanegaba era agenda omubali ekyamakuna bwaba akuba omuzika yimba kikoma yagala alikeyo manyiga kazindaalo gamba twala mukiriwa tubakitegeeza tunogera mukiriwakitegeeraje tucagale obulamu bakiseera abayita banayo omulango ogukuwulire bagambe zimulangira papito banange njagala muje tukoleki tubeerewo nga tuwagira omulenzi waffe aganaga music akwatiride bendera uganda mukubalaga sitayiro dansolokitegeera owengatoye era nengatoye yagireese yagipakinze weri eje abakuba omubali musanyuke baganda bange bwatyo omulangira papito wempangeni abempangeni wabasitudde bonabona balikiria omulanga wagukubye atulaba wenna bwebityo ebibeera e south africa baana babeeramu muntu gwe omuyimbi yenna ali eyo kyoba omanya nti bwoba otuse wano edaba ne kiba kyakabwasi bantu baba bakwetegekedde baba bakulinze omulangira bwatyo bwagambye n'abanayuganda bonna bafaani bambalakingshaga internationalekityo gwe kibeera oyina kuyinza obutalekaayo nga tetunagenda musheeno kumira baganda bange bona bana abali mu south africa ensonda yonna gyoli jamu tuwagire omwana waffe aganaga bomuzika tobayise bonabona mbayise era mbatumira mwena sali yut kale kigwere bugwezi wali omulungi wenna atulaba bwebityo webiri tukwate kugani bukwataganye njagala obajukiza nti zibeera randi bibiri zokka okuyingira tuli ku club 101 kalifa aganaga n'obuyimbi obwe bwonna ate ngaali ne mafia 1 tornado alinyenyonyi okuva johannesburg ng'ekimulese kuba nti abakukumira omuziki mubadde mugumusaba mubadde muguwulira nga mugudigitirako naye nga temumulabangako ku luno ali live stage kigenda kubanga kyaliaa akyatulaba ali ku lutimbe tukwebaza bwebaza okuba nti okyawadde ebitulo kakkane kuba bingi ebyokya ebikyajja era tutambuza mu lugendo lwonna mulabi gye tutandikidde tubayiseemu paka ku kibulu ekyatuleese
tugenda kubeera nga kikwasa mukwasa mulage ebiriwo nga bitwaniraga abayimbi baffe okuva ku airport era tukyali mu muudu bw'olaba ekigenda mumaaso gwali ku lutindo olabira ddala nti kyetwolekedde kyekyo kyennyini kyewetegekedde so tugenda kuwayo ekyewetaaga tukiina tula mukizi kakkana tuli n'abantu abanene abali emabega w'ekintu kino twabagambye tugenda kubeera ne kalifa aganaga nga akikuba live ku stage ate agenda kubeera ne mafia one tornado ate nga amabega waabyo tulina abakitaddemu ssentekikwatayo ye ttiimu gye tulaba wano nga bw'obalaba wano singa sibbo tewali kigenda kubeerawo kwenkya nga tubeeranga tuli awo ku club 101 temwerabira zigenda kubeera randi bibiri zokka buli aziina azikuŋŋaanye atalina yeewole kwata mu bigali kwata wonawona we ziri tube nga tukifa bakula kubanga bano bazze nga bajjidde ensonga tuline mwana mulungi Vibes Adams abasinga mu manyi nga Cisco sponsor ate bapromota abekibiri kino ate nga bakwataganye ne mwami Emma Kasoma be bataddemu ssente okulaba nti ekintu kitambula kumanya kigenda tambula be wenyini ojja kwerabira ngaotuuse enkya okulaba nti nebityo ebigenda okubeera ate nga basumuludde busumuluzi jjukira eno yeshow yaabwe gye batandikiddeko okubeera nga bapromotinga wane South Africa kigenda kubeera nga batambulirawo bingi bingi nnyo ebikyajja tuli ne Kalifa aganaga nga bw'omulaba amanyiza kazindaalo Hade singa de dance people rejoice ye laba tuli daba ne gweninga apo ye DJ Tabulo muziki gwetoba na nsanyi nyabo gwetoba na gude tomala budde no tomala bisira leka nembimba ninge yakube banange bagaga banange mu namba ita mugende mekubera yonze kana mekuswala tari ayinza kulira mwaso ko na uliranga ddala ochibenga ateto liku kazindalo naroza ya kulanga chini genda kuwela action packed. Alright. Ababa de Rosenberg basobola kuba bulire kya baddeo. So na bantu gamba bananga atiru wachi baganda ba fitu chiba isaka abedda bani. Kuchile so na kuwa 101 na comeback seeding alongside tornado. Hey, you must be drunk when you wind up your waist the bumpy rump. Baby me love when you want your rump. Baby me love when you feel so good. Aganaga tornado. Serious business. Bwulira bwulira mudwe bwulira chigena maso. Yamani kimbaita mategeza mpane mangemo na. Yeah. Yaman. Bwati bwagambye kali ku muzindalo nojjukira tonalaba maanyi ga kazindalo naye ngaogalo kategeera jangu buzi ku club 101 zigenda kuba randi bibiri zokka mwambale mugolole mugyeyo ssente zijje mu bigali weewole oba badde toyina definitely ssente ntono nnyo simanyi lwaki abantu naye abantu beddabani bakyetegekedde ssente bagambye zaabwe bagenda zijjayo zibe nga zimalirawo zikubeera mu kintu kino tuline mafia one tornado omu ku bayimbi ababesinga e South Africa abakikuba naye n'owulira ddala nti akikubye omu ku bakabaka ba dance hall raga e South Africa kale bw'oba omutunuulidde bw'oba owulidde ku nyimba ze buze butambula abasinga eddaba nibadde babunsaba nno baadi babukuba butambulira bulamumake kimu ekibulamu mafia wana atuuka ddi ansa yiino lunaku lwankya tugenda kubeera nga tuli ku club one bagenda kuba live ku stage jukira bakava mu kivulu saababulu ekyasinze okukwata omwaka gunoba kyabadde kikangeera wawulidde Kalifa bw'agambye bwe kigenda okujjula mujje buzi bagenda baasa wenyini ateyagala kuba nti okifiiringa gwomanyi atajje gwomanyimafiya wano aganaga anti muzeyi womaru ne big promota in Durban ne bapromota bonanga webali acyaapromota bafe bonna gamba cha promoter Adam Vibes. Yeah. Bwebicho, bwebicho, bwebicho. Kale mwenda bafani bange mwenda mwenda tene leo na zero cho gamba. Kula nga kubalinze. Knock knock upon your door. Kula gabo kolo busente. Busente twasabye butono banange mu. Nenga bwe kisimbu to. Bwe mubira bwe bigenda. Bwe kibo kigenda okwata kikwatire. All right. Abantu bafe bano bemulaba bonna bonna babaagala nnyo babaagaliza ebirungi era baagala buli kintu kibeere nga kitambula bulungi tulina Emma tulina Adams Vibes abasinga mu mumanyi nga Cisco naye kuluno aze mu stayiro ndala kuluno aze kupromoti kuluno bazze nga baagalira ddala essanyu ntatekinougaane abantu eddalaya batandise n'ekivulu kino kwe batandikidde naye naali agadde Cisco ki kyozinze okuzuula mu kolo nti kati nsituse nti nvuddeyo It's not my first time to do this okay nakikolako Uganda
Okay. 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 Cisco Managing Director wa Vice Promotion batu batu kutu. Na ye, mkwa tukola promotion isi na wada wengi na ye nga Urusi waba wengi songa wachi okute wanono okuata walino okuata wakati mkwa promotion ye wabade waba yingi abade la janga ati wali yaba yingi wachi mwona otangisi na Khalifa Aganaga Netonado Khalifa Aganaga Tornado Mafia 1, they are the untold story. People don't know them. Okay. We need to know them. You understand? What do they chide? Mimi wata mani, diwa ino kumanya kukhalifa Aganaga. Kantegeza wanda batategede. Unakara wita kukhalifa. Agambe untold story. What do they chide ya wabanda wa mchi bata mani? What do they chide kwezi? Chibata nazura. Yesonga rwacha jeyo achibalage. Baka kasiru wacho musaji ya kuwa atasende zizo nengi nji wezi tunaziteka muhimbi ya ni. Daba nieno badengo jano jita mungu. Nola gamba genda kumumia andia, no genda kubichi, no genda kuklabu. Kuga noli ya swaga mchivuga. Nende swaga. Kuchili mwaba na Uganda banyumirwa dance hall. Nenga to ina wogama nima kutuma kazi indaro bantumba filo. Daba ni yali akolachi. Daba nieyo kugamba, daba ni njagala nyo. Okay. Nenga wongani, muziki tokuko lekago no muziki. Muziki will time, ateranga tuina wa promoter, abama njidala katinga musei womaru. Netuwele hao ni promoter Vibes Adam Mugawa yogende Nere rule mfunyo mkisa kubange banga dene nyonga Mbela nga mjita mwene dagani Nala mjita mwene mind You pick up all my friend Na yenge ulawa Elale ilonsa zeone ngamba Na yenge aganaga ono Ngelije tu wakula serious business Ngono uliyumba nukose virus Nengamba kangene dabani Ate nanga we mune sidi mune mungamba Neda to yina kusigala okay. Nengamba yes kampele kere aganaga yeah. Tugetu chukubi dabani Alright Kasi Obutakarekayo Abantu wade babera mbibu Vetu wade tuvera mu Wabu visele singa ule kubi Obumu kubu yimba Obade businga kwa ato mwilonga Abantu wade sabi dance floor Kaba deka serious business Abade wakama yina Mwilonga muka tumanike Goka ugugira mkutu Eno ye kolabo Khalifa Aganaga Yama Serious business Katukuluno kagenda kubera Video mwakwati the zamu Zao, Alright Khalifa Yoyo Omwaka guno nga gutandika Walipa msaada Afrika Atera dabanu wa jasa Stage no ulirango ujavisa Tuli mu November Omwaka gugu wako mwezo gugia Okome wogu fundiki Dabanu yeno tekitama Kukitula, mwanga mwagazi ya pedaba ni buvanda kwa ni support Mwamba, sigala mimi rizo kubanga mbutufu Mwengkola kushisa kwa Mwali mwili ya Mwali mwili Mwanga, niwe kuwa kukola umungu nyanya zo zitunda Ya singa, jinsi mwufu na singa Ok, so Mwamba ni jinsi mwufu na mwufu Ok Jinsi mwufu na mwufu ya Soto waba nsungalu wacha tewe mazi mshoka kwa mwufu Mwufu na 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 m
meranga mbaga mangenda kwa I'm going to give you the best of my performance. Nyimba za fezo na kwa mina konda na manda vira wa kwa vira woman na nasa manjiga kazi ndalo 4x4. Goodie, goodie. Kwa package yigenda kubera nene. Rakubanti audience tulina yu muliku screen ebuli omujari awo chichindi yali badachi kubira kwa mungalu kubaga gambi ewala wona agenze yone abedaba ni mulibansu. Mulibanja ulo jensonga duwacha akomyeo. Ate chensubira singaba kuita ngoro umwea kateguna guwa kero cha soro kubira. Emirundi jona zinyo kubasa nusa. Nenari yeyo necho chukubira kwa mungalu. Kasera ye business mwende kubwe mwende kubwe na somere mwende na mwende PhD. Alright. Tatuwa nilizeo mkulu. Ema. Tuli wano tukulabanga promoter. Kwe atandisi mwachukua ata mwotandi kibikichino. Olengira yo ekitangaala, olengira yo ekkubo edidi street mu maaso eyo. Tunywere. Baneteri muntu azamu manyi nga promoter. Ati promoter ya kwata bukwasi nateka wala baiwana akola. Ate promoter ya tulengerera. Ebivulu bye mulaba bijjudde tekitegeeza nti nobuli ayingidde yakirowozeza. Abera muntu oku promoter agambye tukwere. Promoter agambye tino tukwasa gali. Bacha gamu soke no. Kuvira dare rije chaviri de paka wetuli paka jetugendo. Nenga chivano. Kalifa agambye olwe bei jebali. Jebali na. Yesonga lwachi abala tebasola baleta. Kale no. Yesonga lwachi ntino tutambula. Tutambuli na delangere kwa tuchirabu. Adams. Kalifa ze. Mafia wana ze. Bagenda kumira nga lakabu wakata wakata wakata. Sinzi ila wena nyi. Tunu ulila kalifa. Bwabera kustedi ungo gai. Kwa baleta wa mbukeni kipechina stage ya kazi. Adamu kasonda na kwa mbukeni. Kari atenze ya liyara biku mafia wana. Akatoga kwa sima nyo mkagenda kubira. Kwa hino kusubira mbukeni. Chitegeza. Haba antuka subire chana ni mtuli wana. Bage, baba ilanga shewe doko, bage na tule kane nyota. Bage na tule kane nyota, bage na tule kane nyota, bage na tule kane nyota, nga tuketa ga entertainment. Entertainment. Muza kochi. Mwengaba promoter muza kochi. In fact, eno kesho ni yari genze ki kumwe mwengu, wanga mwengu mkwasa ganyi zechi mtu chino. Kwa tuva au chichechi bidako. Jana veda banera, tuva gamba. Tugenda kubale tele mtu vingi, nyo ya tugenda ba. Kwa mwashe yende wede kukera babu lida chechi dako. Kwa chiba chirunji ya teko anjula vijia maso wa nechino kuchindagwa. Ok. Kino chiba chiwe denja. Nechigwancha. Chigwancha. Urokuna. Nisigale kukimbi ya teko. Mbuge na manya chechi dako masa. Stoku wacho. Ok. Binji. Tutugia bijia yu sawe. Kwa nga tuonga no badju kiza. Unno. Mbunauna wana abana jencha. Tuina open iba kufatanga sawa bili. Kwa sawa tani. Okay. Chowa inongwa chimbanyi. Open book basa biri paka sata. Ndiyo kunywa. Ndiyo kunywa. Ya wewe. Ndiyo kunywa mazi. Mwanga nituwa gala ato hiviri mbituletele. Okulia. Ndiyo kunywa. No kunywa. Ndiyo kunywa mazi. Open batabate geza mazi. Atenga jukira. Bano wa promoter beba gambi. Ate jukira jetuwa vuderi. Managing director wa YNM. Ya kujangu. Era na ye. Ba member aba YNM na bila bagenda kubanga bafuna ebyo kwiga ekigendo kubera wali serious egenda kubera dara serious business ndiye bakubera nga chama aga bantu bekaba kabomo kaba kategori kuse nafi ya wali ntombi tombi tombi ayimbako na kaulira ne kankuba ninge kyasinga kankuba oli munna Uganda ayogera oluganda oyakuba oluganda akwata ganya music ngari mu style ye chiga wabote amugendo sibira mu luzuru luzuru wote amugendo sibira mu luzuru atena okwata yo okwata yo nera chi echi kusingo kutuza nota sabda sadana ari mani kaze yuma ebintu bino bizibu nyo katuna gara beba ko kana bwo zikyo okay nayenga kugabe ngato obutale bukiringo omuntu wa gamba ntijangu tukole club
naye kati omusajja aganaga kubanga bana basajja nabira nabe banga dene nyo era muziki wenda kutandika na kutandika wa South Africa nenge Uganda nalinga atambulanga na basajja bano okay era nga bantekanga mu group ebere nyenye nya basajja ole baba tambulo manyi bagabiringa majege nyine nyine chenzu de bintu bino bya kabina experience bina ko kubaba lega okay kati nembera nga bwentuka wano kati badde mbazuru banji nyo era badde nye gabane eno era nga tukwebaza okubeera nga otupromotinga ngaebintu byonna obiteekako online tv abantu ne batulaba live yensonga lwaki batulaba yensonga lwaki batulaba nembeera nga kwegamba mbeera nga nnyo n'abakazi okusegera nga bajumuza nga bagamba naye gwasani omanye oluzulu mafia one tonado akikobera nga wekitegeera kagamba bwe nabeeranga n'omukazi buli tayimu yenna nga tubeerangawo nga tuseka nenyimbamu akayimba nenga ono mukazi ozalapa ntombi igamila mi tonado kuno kuluma nawe ntombi chelechinga yami ntombi nyakutanda ntombi asiye kini ntombi mbona abakini ntombi aratatata bullet masasi bale bwe bicho bwe bibeeranga ekintu kikubanga kikubira ddala kalifa yego abantu basubire ki ku mulundi guno bakulabye bakumanyi basubire ki bamanyi obaluwe ekyenjawulo gano ni kaseera tubeera twongerako ngaola bantu bafulumya leero e6 ne bafulumya e7 so kakati leero kunze ndi mu pakma aganaga omupya aganaga 2016-2017 so kati ennyimba empya zonna enkadde zonna nate n'empya zesibayimbiranga kuze mutandabangako gudi gude olwokolaboyalalebyanguzo wa ennyimbo tulina mukyala mwami tulina nnyimba nyingi nnyo naye nga bafaani bange mbatogooza nenda kuba wekisinga era nga mbagamba kino the best platform in Africa so ngenda kukibawa ogambe abanigeria ogambe abajamaica ogambe abamerika bwe bali bawako stage emu n'aganaga abeddabalize bakyali baffeoyingira bibere byoka club 101 mwemuta vibes ema musajja wongeomu wakabinyo naali ku camera big up on yourself them call me yaganaga daban you welcome to the yaganaga we love you era tubalinze muyitangayo kyakabinyo kyakabiddala alright webityo bwe bigenze eri nga tukwatagana mukamaali ku mulundi guli gwennyini genda okubeera nga tukwataganira ku club 101 zigenda kubeera randi bibiri zokka omulungi wenna omuli we ssente ate ngaowagira music gwabayimbi bano kalifa aganaga ne mafia wa genda kubanga kikwata bukwasi teri agenda kukuyiwayo randi bibiri tezigenda kusala ate adamu abakwataganye nomwami emma kasoma bakigenda kubanga ekintu bakitusembereza kigenda kutokota nga si kisaanikire kigenda kubanga kikwata butaasi aye temwerabira nti kamera tulina bannaffe aba Gemotech studios bwekityo kigenda kubanga tubatuusaako ebigenda mu maaso live ku stage tova bubi ku butimbe beerawo obubeezi tugenda kubanga tubikire yama obugalo obw'amaanyi bannayi muse n'obugalo abayimbi bonna abatubezezaawo mu kaseera tetubaddewo nga tetunaba kubeera nga tusobolola kubanga kyetuddako kasitola bamatala nga gavuddeyo bola kamera nga zeewanise bola nga buli muntu aliko bunkenke otegeera butegeezi kiki ekiddako banange njagala okubebaza nenako lije njagala okubebaza ekikulu kino kyalangiddwa ennaku nnya emabega mu ngeri emu oba endala tewabaddewo kyakukola wabula okukitambuza mu ngeri gye tukiraba naye webanga mulinamwa musituse ne mussa ekitiibwa mu mulango ogwakubiddwa nembeera nti muze mu bungi nga bwe muli kizaamu amaanyi kitegeeza nti bannaffe bano aba vibes promotions nga bakwataganye ne emma kasoma we banabanga basuusa omulundi omulala nga balina ennaku ezisukka mu nnya ate mugenda kuyitirira mwebali kukikola nga bwemukikoze mukwatiranga okwo pigesalimakusali mu byuma aliwamu ne dj islam umalobeddabani ndiko muzindaalo Gemotech studios ne bali ku kamera ekifo kyetulimu club 101 abayimbi betulina kalifa aganaga aliwamu ne mafia 1 abatuuze abalungi abanyumirwa abazeba okulya sente
esawe no lega tusumurure abayimbi baffe abantu betwachazizza abagenda okulanga bakikuba ekiro kya leero tina mafia one bwe twatwogera ku mafia one twogera ku muyimbi omu ku bayimbi abannayuganda abali e South Africa abakyasinza ennyimba ennyingi abakyasinza okuwangula awards mu bannayuganda abali e South Africa zino zebategeka zetutambuliramu omu ku bayimbi abakyasinze okukwata bendera y'okuba raga dancehall afrobeat bannayuganda abayimbi abali e South Africa ennyimba ze zikubye bwogenda ku YouTube zijjudde ate zibadde zikuba ku radio e Uganda ne ku TV stations ezimu muyimbi munene mungeriye ate nga alina oluyimba lweyakuba kolabo ne Khalifa Aganaga era ssaawa yonna bagenda kubanga bakutukubiramu wano ku stage kuba kibadde tekibeerangawo ddabali omuyimbi gwe njogerako yaddako banange munzikirize mafia one sample them. And big up to my brother. Wakabinyo wanange mzee kumaru. Wange vitu yotame ila kambi furowinga. Ila kambi ila kambi kanga uli unaku. Big up to my brother Musa. Yaka Musa uli wakabinyo. Okuya. Racha! Racha! I want to.
You must be drunk when one up your waist up on the rump.
Baby, me love when you want your rum. Baby, me love when you want your rum. What's it good? You must be drunk. When you want up your waist, the bumpy rum. Baby, me love when you want your rum. Baby, me love when you want your rum. See, I'm gonna go now, do. Serious business. Yeah, dada. Serious business. Bam, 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 bam. Serious business. Yeah, dada. Asa this one makes sense. Serious business. Yeah, dada. Serious business. Bam, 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 bam. Asa serious business. Yeah, dada. Asa this one makes sense. Bam, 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 bam. But DJ one, DJ one, yeah. You must be drunk when you're doing this for one. Baby, me love when you want your rum. Baby, me love when you want your rum. What's the way you? You must be drunk. Why not your wisdom of your own? Where did the love when you want your own? Where did the love when you want your own? I'm gonna go to the point. Serious business. Yeah, dada. Serious business. Bam, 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 bam. Serious business. Yeah, dada. This one makes sense. Serious business. Yeah, dada. A serious business. Bam, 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 bam. What a serious business. Yeah, dada. What a this one makes sense. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. And the serious business,